Mbalamusizza mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa LN 256. Mugende mu maaso n'okugyegattako, kijja kuba kirungi nnyo. Olunaku olwaleero nzize nammwe abaana abawala nga mbaleetedde eddagala erigenda okubayamba okwongera ebbugumu oba okwongera akabugumu mu bukyala bwaffe oba mu nnabunnya. Eddagala lino lijja kuba nga likuyamba nnyo. Mbadde mbasaba mufune eddagala lye bayita kafumitabagenda, ofune n'obukoola bwe bayita kamubiri, bigatte wamu ebikoola ebyo. Bw'omala obbigatta wamu, biyenge bulungi mu bbaafu ng'otaddemu amazzi g'olaba ag'ekipimo. Bw'omaliriza obbiyenga, funa akasengejja obisengejje bulungi. Oluvannyuma ng'omaze okubisengejja, beera ng'otawaaza at least olunaku emirundi esatu. Eddagala eryo lijja kukukolera bulungi nnyo, lijja kukuleetera ebbugumu wansi mu nnabunnya yo. Bwe kityo bwe kiri. Eddagala lino leero lye mbaleetedde. Mwebale okubeera ku channel yaffe eyitibwa LN 256. Mugende mu maaso n'okugyegattako, kijja kuba kirungi nnyo. Nsigadde nze Ami, mubeere bulungi, mweraba.